abantu ba Allah abaisilamu siyo naba ni mkusibe na kwezi semba yo mbaka wechi buga masako wechi tibwa mathasi mpuga asamba asabi abantu ba Allah basabire nyaba kulembere gwanga lino bategere nti abantu ba kulembere aba ino mugabo kunsi ya bwe omsasu wafe Edward Tomsangi Kainja bino ya abidina bino wechi wa mpuga ilanga ya deputy president wa NUP abiyogere demakage msoweto mchibuga masaka kumukolo kwa sibu lulidaba silamu na agama nti abakulembeze bakulembera kuluwa abantu abasabye okusabire nnyo bannaabwe abali mu makomera tusabire ne gwanga lino gwanga liri mu biseera bizibu abaana baffe bangi bali mu makomera tebalina musango mubateeke mukulayira Allah mu kisibo kino awe obukulembeze okuba n'omutima ogutegeera nti eggwanga lino lyaffe nasabye tukunganireko wano mu budde buno obw'ekisibo okusabira ne gwanga lino abakulembeze baali bategeere nti mwennyini ggwanga ffe mutuwola buwozi bukulembeze ne tukulembera ku lwammwe kikulu nnyo omubaka omulonde owakimanya kabonera Pastor Dr. Bedi Bwanika yeebazizza nnyo abasiraamu mu Masaka City olw'okulonda enkyukakyuka n'agamba ntiimu y'abakulembeze yalondeddwa egenda kukola omukwano mungi nnyo n'abaisiraamu mu myaka etaano egy'obukulembeze obw'enkyukakyuka mu Masaka City. Haji Mutuba omusuubuzi mu kibuga Masaka agambye nti ekyokuliisa abasiraamu kiriko empeera nnene nnyo mu buyisiraamu ne mu batali basiraamu. Yeebazizza nnyo ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba olw'okusibulula abasiraamu n'asaba abasiraamu n'abalala bonna mu ggwanga bongere okwegayirira Munyazi Mungu gw'agambye nti asobola okukyusa embeera. Asabye abakulembeze abalondeddwa mu kibuga Masaka nti nga bagaba ebifo n'abasiraamu balowoozebweko ku keeki ey'ekibuga Masaka. Tomsange Kayinja ku CBS Masaka City. Abakulira okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 mu disitulikiti wa Kisoro beeraliikirivu olw'alipoota gye baafunye eraga nti abantu mu disitulikiti n'ebyokwerinda ekirwadde kino n'okugoberera amateeka g'abasawo ag'okwetangira ekirwadde kino okusaasaana baabivaako dda ate ng'ekirwadde kizzeemu okuwanika amatanga mu nsi. Abalondoola ebyobulamu ku mutendera gw'eggombolola Town Council Division ne Munisipaali mu Wakiso baakuzza okunoonyereza ne bakizuula nga mu butale, mu maduuka, mu masomero, mu takisi, mu woofiisi ne mu malwaliro n'awalala abantu ebyokwekuuma n'okuwangana amabanga, okwambala obukookolo ku nnyindo n'okunaaba mu ngalo n'ebirala bingi baabivaako dda. Akulira ebyobulamu abakulira ebyokulwanyisa ekirwadde kino mu disitulikiti ya Wakiso mu lukiiko lwabwe lwe baatuddemu ku kitebe kya disitulikiti eno baatabuse era bano baasazeewo okusindika abasawo abakunukiriza mu nsanvu okunoonyereza ku kivuddeko obugayaavu buno ne basalawo nti bwe kiba kyetaagisa kukozesa lyanyi okukwata n'okuvunaana abamenya amateeka g'omuggalo kikolebwe batwalibwe mu kkooti. Musawo Ssekabuga David amyuka akulira ebyobulamu mu disitulikiti ya Wakiso agambye nti ebyokuliisa ebijanjaalo empiso bikomye bagenda kukozesa mateeka. Tuweereza ttiimu y'abasawo b'ebyobulamu mu disitulikiti yonna okakasa nga baddamu okusimba amannyo n'okusensitayizinga abantu n'obakubiriza okukwata SOPs kubanga abantu bangi babadde balagayizza ng'ate obulwadde bukyalimu era ne tubajjukiza nti tulina etteeka ffe ng'abasawo The Public Health Control of COVID-19 Rules of 2020 etteeka eryo lya byabulamu liviira ddala mu Public Health Act. Etteeka eryo lifuula omuntu yenna okubeera omumenyi w'amateeka akola ekikolwa kyo na ekisaasaanya obulwadde bwa COVID-19. Kale nno ttiimu z'abasawo be tusindise mu community No. 1 kujjukiza abantu buvunaanyizibwa bwabwe No. 2 okozesa etteeka eryo wekisaanidde ekyokusatu okubiriza abantu abakwalifayinga okugemebwa okujja okugemebwa ng'omwo mulimu abasomesa mulimu abantu abali ku myaka 5 n'okudda waggulu n'abalina endwadde ez'enjawulo. Ssekabuga akikaatiriza nti bagenda kuteeka essira ku butale mu taxi park wamu n'ebbaala amasomero n'amasinzizo. Yavunaanyizibwa ku by'obujjanjabi mu disitulikiti ya Wakiso musawo Betty Nabuganda asinzidde wano n'alabulaaba amalwaliro ag'obwannannyini nti bwe banaalagajjalira omulimu gwabwe mu mbeera efaanana bw'eti bagenda kuggalwawo. Bwana mukuru w'ekigo ky'Ebukalagi mu ssaza Gomba Reverend Father Emmanuel Kiganda awadde amagezi abateekateeka n'okwetaba ku mikolo egy'okwabya ennyimbe n'egy'ebyobuwangwa emirala okwambalanga mu ngeri yennyini entongole era entuufu egyayo obuwangwa n'ennono ya Buganda.
Father Kiganda yabadde ku kyalo Kasiika mu saza Gomba omukolo ogw'okwa byolumbiro yali omuyimbi wa kwaya y'essaza ly'Ekereziya ya Katolika ya Kyenda Mityana Balungi Regina n'ategeeza nti omukolo ogw'obuwangwa n'ennono ya Buganda guteekeddwa era kukwatibwa mu ngeri yennyini ejja ekitiibwa kya Buganda. Mu mbeera y'emu Father Kiganda yawadde abasika amagezi bulijjo okutambuliranga mu bigere ebyabwe bibasikidde okutwala mu maaso bibaaleka era n'obutabaswaza. Omukolo guno gwetabiddwako abasosoloti abasukka mu kkumi n'abayimbi ba kwaya ya Kyenda Mityana era omusika wa Balungi Regina Nalukwago Teddy yasuubizza okutwala enteekateeka za ssengaawe mu maaso n'obutamuswaza. Ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo etandise okwekenneenya amasomero asatu mu disitulikiti y'e Kalungu okuzuula oba nga gatuukiriza ebisaanyizo ebiyigateekesa ku lukalala lw'amasomero agavujjirirwa gavumenti eky'okutumbula olw'okutumbula ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Kalungu. Amasomero gano kuliko erya Building Tomorrow Danda Primary School mu Lukagwe Rusasa mu Gombolola y'e Bukulula, Bulingo Primary School mu Gombolola y'e Bukulula ne Bishop Kefa Primary School mu Town Council y'e Kalungu era abakulira abakulu okuva ministry eno baalambudde essomero lya Lutengo Primary School ndi baagala okuyambako n'ebizimbe olw'ebizimbe byali bikutte mu bina bina. Abakulu abalambudde amasomero gano kuliko Mbatudde Elizabeth amyuka kamishona avunaanyizibwa ku nasale wamu ne Mutumba Elizabeth akulanga amyuka kamishona avunaanyizibwa ku masomero ga ministry masomero ga primary ministry ebyenjigiriza. Abakulira essomero lya Danda ne Bulingo bategeezezza nti balina ekizibu ky'ebbula ly'abasomesa ku masomero ago era ye Kavuma Umaru omukulu w'essomero lya Lutengo Primary School ategeezezza nti omuwendo gw'abayizi munene ddala wabula tebalina bizimbe bimala kusomesa abayizi abo n'obutaba na nnyumba z'abasomesa. Abaana tulina lunaana asatu mbana naye tulinako kirasi lumuzi nnya z'okugamatiza kirasi esomerwamu abaana toilets mfu era yingini ya buyaji ya tugama anti zozi zitaka kugala huku banga zigenda kutabana ngabwe ziri le staff quarters ngabwe mbulaba mbuna kutulina era tukula tuwadi tuloza kuganja watu zimbi ile ya babili ya omgwe tuchu na yobu sobo zinga mutono tetulina staff quarters atenga basomesa tuwadi agade basule kusomero fena tubenga tusula wano kubanga kubwa kwe tonya abantu bakerewa abamulusi nebata jeno tamanya asonga bulungi ata kuinformi ze tomanya tuwadi agade basule wano noleche bizibu bisatu staff quarters toilets classroom zitetulina ngesomero lino bwe lifana tulina bayizi lunana satumbana naye tubulwako ne tubagama nti wano n'abasomesa baako akulira ebyenjigiriza mu district ye Kalungu David Bale Mukasa ategeezezza nti ekizibu ky'ebbula ly'ennyumba z'abasomesa kibuutikidde amasomero mangi mu district ye Kalungu. Amasomero gaffe agasingago n'ennyumba z'abasomesa kizibu. Abasomesa bano bava mu bitundu luwanvu kati bambi twagala nnyo babeereyo mu budde ng'oggyeko Lutengo naye n'amasomero amalala mbadde nsaba ministry gye muva ennyumba z'abasomesa nazo tuziwa priority ate era nsanyuse nnyo nti n'amasomero gaffe agatali coded y'emu ku nsonga eyabaleese nti eyo tujja kutuukayo naye wane Lutengo nkimanyi bulungi naffe bano baludde ebbanga nga bakaaba. Mbatudde Elizabeth okuva ministry ebyenjigiriza yasabye abazadde mu disitulikiti y'e Kalungu bafeeyo okulondoola amasomero gye basindika abaana baabwe okusoma era n'asaba bawa abaana ebyetaago by'essomero. Twongera okubakubiriza okulaba nti amateeka agaabagibwa ministry y'ebyobulamu ne ministry y'ebyenjigiriza ministry of education and sports gateekebwa mu nkola kinkoze bulungi ku ssomero lino sisanze abaana ba nursery school kwa zo nursery twasaba zisigale zigirenga zibeera y'ewaka. Mu byemizannyo abazannyi ba ttiimu y'eggwanga ey'ebikonde eya Bombers basatu bayingidde enkambi y'e Kavumba okutendekebwa nga babusuzibwayo okumala ebbanga lya mwezi gumu nga beeteekerateekera empaka z'Olympics. Abazannyi bano ye kapiteni wa ttiimu y'eggwanga ey'ebikonde The Bombers Shadil Musa Bwogi ow'obuzito bwa welterweight, David Semuju ow'obuzito bwa middleweight wamu n'omukazi ye Catherine Nazri ow'obuzito bwa flyweight nga bali wansi w'omutendesi Patrick Lihanda n'abatendesi abalala. Shail Musa okuyitamu yayitamu mpaka ez'okusunsulamu eza Africa Boxing Olympics Qualifiers ezali mu kibuga Dakar ekya Senegal ate David Semuju ne Catherine Nazri bayitamu olw'ebifo ebirungi bye baalimu okusinziira ku nsengeka y'ebikonde mu nsi yonna era ebisale by'enkambi y'e Kavumba byonna bisasuliddwa ekitongole ekya National Council of Sports. Empaka z'Olympics zigenda kuzanyibwa okuva ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omusanvu okutuuka ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omunaana omwaka guno era Uganda esuubira okutwala abazannyi abasukka 30 mu mizannyo egy'enjawulo okuli emisinde, ebikonde, okuwuga, rugby n'emizannyo emirala.
Ate mpakasa Premier League Bungereza mipira ejazanyidwa mu kirechi kesezo olwaleero. Leeds United yakubye Tottenham Hotspur goro 3-1. Ate Crystal Palace nekuba Sheffield United yajikubidde mwayo goro 2-0. Chelsea naye nekubira Manchester City omwayo goro 2-1. Olo Liverpool nekuba Southampton goro 2-0. Emipira ejigenda okuzanyibwa olwaleero. Wolverhampton Wanderers ya kwambalagana ne Brighton and Hove Albion. Club ya Aston Villa ya kuzuzumba ne Manchester United. West Ham United ya kwambalagana ne Everton. Ate Arsenal ya kubulonda ne West Bromwich Albion.